Munda mugwanga de bayita Ukraine embeya tena bakutambala bulungi naka Russia awulirize Ezzeemu kutamuka n'okusindika obunyonyo bwevuga bokka bwe bayita bu drone n'okwongera okusuula bomu ku kibuga KIEV saako ne mu kibuga kye bayita KIEV munda mugwanga ero n'okwongera okulumba ekibutundu kye bayita Bakamuti munda mugwanga la Ukraine awulirize ku makya g'olunaku olwaleero. Bino byonna bigenze okubeerawo kiddiridde olukiiko lwa NATO olwabadde mu nsi gye bayita Ruthenia wakati mu kwongera okuteesaganya era nga kigamba nti Russia ekubye ekizimbe ekimu waliwo n'abantu babiri bafudde mu Ukraine munda n'abalala bawerako ne bagenda ku bisaga eby'amaanyi era nga kigamba drone eyavaamu drone eyekika kya shahidi enonno ng'ennaku zino yekozesebwa kati mu bulumbaganyi nga buno awuliriza obugenda maaso nga bukolebwa wabula n'abo obuyinza munda mu ggwanga la Ukraine bavudde ne basobola ne bafulumyawo ekiwandiiko ne beewaana nti balina bu drone obulala 20 oba gavumenti ggwanga la Russia bwe bawanudde mu bbanga amunaffe bonna ne busaanirawo ddala era nga kigamba nti waliwo n'emizinga gya Russia egibadde gisindikiddwa ebiri Ukraine egamba nti egiwanudde mu bbanga n'egisa ku ttaka era nti drone zino 20 babadde bazisindise mu budde bwa kiro okusuula bomu ku bitundu ebitali bimu era nga air defense system eziri mugwanga la Ukraine zesobodo zikuba nesanyiza wadala wabula wadde webito bichagena maso nga bitambola buli kasere mbere yongera okwononeka mu Ukraine kampi buli Russia yongera okusindika obulumbaganyi n'okwongera okuba ebitundu awuliriza ebitali bimu wonna mu kitundu kyekimu kyekyo munnaffe nga bigenda bitambula minisita wa Russia avunaanyizibwa ku nsonga ezebweru wamuyita Sergei Lavrov avuddeyo ku makya g'olunaku olwaleero n'annyonnyola n'agamba nti bo tebanna bakuwulira ku nteekateeka zonna ezikolebwa ezigendeddamu okwongera okutuuka n'okuteesa emikono n'okuteeka emikono ku bikwatagana ku ntambuza y'emmere ey'empeke munnaffe oluvannyuma lw'endagaano n'okuba nti yaweddeko ku lunaku olw'emmande era ne bagamba tebagenda kukiriza kintu kyonna era nga kigamba nti Ukraine ebyefuna buli kaseera byongera okunaabuukira ddala ate nga n'olutalo awulira lukyasigenda maaso ensi kumpi Russia egikuba egimaliddewo ddala n'ebintu bingi byonna byonooneddwa era bukyanga olutalo lutandika ennaku kati ziringa 5-10 awuliriza ebyokwerinda mu ggwanga la Ukraine buli lukya byongera okunaabuuka wabula wakati mu biganda binaabuuka basigadde wakati mu buyambi obuva wabweru w'ensi eyo okwongera okukola buli kimu kyonna nga bwe kiri era omukulembeze wa Ukraine bamwita Vladimir Zelensky alaja n'agamba nti singa afunye ennyonyi ennwanyi kyekigenda okumuyamba okwongera okulaba nga ddala ennyonyi zino zisobola bulungi nnyo okweyambisibwa nazo okutabaala bu drone buno n'okutabaala tanka za gavumenti eggwanga lya Russia eziri ku ttaka ezirwana obwezingire mu kitundu kyennyini wabula gavumenti eggwanga lya Amerika yakkiriza n'egamba nti kituufu bagenda kuwa Ukraine ennyonyi ennwanyi z'ekika kya F-16 era ne basindika bapayiroti b'ensi okutandika okutendekebwa mu ngeri y'okuvuga ennyonyi zino amunaffe wakati mu buli kimu kyonna wabula gavumenti eggwanga la Russia erabudde okusinira ku minisita ono gwe bayita Sergei Lavrov n'agamba nti singa Ukraine eneefuna ennyonyi zino mpawo okulonzalonza kwonna olwo kitegeeza nti ebyokulwanyisa by'ekika kya atomic bombs bijja kutandika okugenda maaso okwongera okweyambisibwa wabula abamu bagamba nti wakati mu byonna nti Amerika yandibuddisa omukulu gwe bayita Zelensky newadde abapayiroti bamaze okutendekebwa kiyinza okubeera ekizibu ky'okubawa ennyonyi zino ennwanyi mu nsi eyo olw'okutaba ekyebiyinza okuvaamu singa ddala Russia neetabuka n'ejjayo munaffe ebyokulwanyisa eby'omukka ogw'obutwa era nti kino kirabikira wakati mu nteekateeka z'abadde zikoleddwa kubanga Zelensky abadde mugumu ng'amanyi nti olukiiko lwa NATO lujja kusobola okuyingiza ensi eyo mu NATO munda wabula nti baagirese mu bbanga olw'ensonga wadde baalaze nti beetaaga NATO mu biseera eby'omu maaso naye nga tebaalaze biseera ki eba bbanga ki lye bagenda okutunuulira ensonga zino eza Ukraine wonna era nga kigamba nti Ukraine okusigala nga terina kyefunye bulungi wakati mu nteeseganya z'abakulembeze bano abaatudde mu nsi awulirizo onnaku olwaluli akyalaga nti ne bino ebisigadde byandibanga nabyo byapanga n'ennyonyi ziyinza obutasobola kujja mu nsi eyo olw'okutya ebyokulwanyisa ebiyinza okuggibwayo munnaffe awuliriza era nga Russia yamaze dde okulabula n'agamba nti ssematalo owookusatu aliyinza okuva ku nsonga zino singa ddala zinaagenda maaso okwongera okulaba nga zikolebwa n'okwongera okutambula wonna mu buli kimu kyonna era nti emu ku nsonga lwaki NATO yatidde okusembeza Ukraine mu kago guno beekengedde nti singa kino kyakoleddwa olunaku olwali nga bwe kyali kirambikiddwa osanga ssematalo okusatu yanditandise wabula ate mu kiseera kino ng'ensi za Bulaaya zikkiriziganya ne Amerika njavu ebitagambikirako ddala olw'ensonga nti tezikyalina buyambi n'entalo olwa Ukraine olwongedde okubakosa era nti
kati ne government gwangala America teina sende esobola kuimiriza wo sematalo singa banga atandise nga kye kimu ne government gwangala bayita Germany ko hono kuotekane government gwangala abo Faransa eranga jebuvudde kone banase babo Faransa babadde kungoda nga bekalakasa okwongera okukanya binonga bitambula eranti ne banase bensizino tebasobola kukiriza gena mu sematalo wakosa tu ensonga lwaki basaze obajirenga bakumira Ukraine ebweru oluno basobola okuteme mpenda oluno balabenge je bagenda okuyita mu kuteseganya embeera y'olutalo okusobola okuggerawo ddala awuliriza mu buli kimu kyonna nga bwekiyimiridde wabula mu ggwanga l'Abufalansa bannansi basobola bateekateeka okuddamu okuyiwa ku nguudo okwekalakaasa nga bagamba nti embeera ze bawangalira mu nsi nnungi n'akamu ku buli kimu kyonna nga bwekigenda maaso munnaffe okwongera okutambula era nga Russia egambye nti senga ennyonyi zino ez'ekika kya F-16 zinaasindikibwa mu ggwanga la Ukraine Russia egambye nti egenda kuzitwala nga Ukraine efunye nuclear kennyini mbawo okulonzalonza kwonna Russia egenda kuzikuba zonna munaffe esaanyizeewo ddala Era omukulembeze wa Russia era agenda kuba n'olukiiko lw'akakiiko akafuzi ak'amagye bongera okusalawo eky'enkomeredde era nga kigambwa nti mulimu n'abakungu abavudde mu ggwanga lye bayita Belarus ku nsonga zino ogenda maaso kwongera okukikolerako ddala era nga Russia egamba nti egenda kukuba ennyonyi zino zonna ezisaanyewo n'eddipo yonna egisaanyizeewo ddala nga be yakuba air defense system z'eggwanga lya America zeyalerese mu Ukraine ze bayita Patriot Missile zonna n'ezisaanyizaawo ddala mu kitundu ky'ennyini era nga onnaku lw'eggulo Russia yali esuubiza nga begenda ofulumya ebifaananyi ebiraga engeri gye yakubamu eddipo z'ebyokulwanyisa mu nsi eyo wabula yayimiriza enteekateeka zino oluvannyuma olwabino byonna ebyasobodde okuwererawo ddala mu nteekateeka zonna ezitambula y'omukulembeze wa Turkey Recep Tayyip Erdogan asabye omukulembeze w'ensi gye bayita Ukraine okusigala nga kyali kimu bakkirize bongere okutula ku mmeeza n'okwongera okuseganya ly'ekkubo erigenda okuyamba okutaasa ensi eyo wakati mu ddubi awuliriza gy'erimu munnaffe olunaku olwaleero Kulembezi wa Irani ajja ku lukalu lwa Afrika okwongera okulaba nga atuukako n'okusinkana abakulembeze mu Afrika awuliriza wonna wabula omukulembeze w'oku ntiko ate mu Irani munda bamuyita Ayatullah Said Al-Khamenei ye kennyini avuddeyo n'agamba nti Irani etandise ogenda ng'emalawo ejjoogo ly'eggwanga lya Amerika ku mawanga amunafu agatali gamu agambye nti Amerika ekoze ekisoboka kyonna okwongera okulaba ng'eyongera okunafu ya Irani mu kyondo ky'Abarabu naye biganye era nti omukwano Irani gwegenda etandika wakati wayo n'amagaga b'Arabu agatali gamu agongera okulaga okunafuyizibwa wamu n'okulemerwa kwa gavumenti gwanga lya Amerika ebbanga ly'emaze nga eraba Irani nga ensi amunafe y'omutawaana agambye nti Iran nsi ya mirembe wabula ng'eyimiridde ku nkola yaayo kennyini amunafe ya namaddala agambye mpawo asobola gikozesa kyonna kyetayagala n'agamba nti Amerika emyaka gyonna egisoba mu 40 ebadde egezaako okulaga Irani nti bi wabula ensi zitandisogenda nga zizuula nti Iran ateyina mutawaana gwonna era Ayatullah Said Al-Khamenei yasinzidde mu lukiiko ng'asinkanyemu abakulembeze b'eddiini mu ggwanga eri lya Irani n'agamba nti bajja genda maaso okwongera okutambuza enjiri ey'obumu n'okwongera okutambuliza wamu omukulu ono gwe bayita Ayatullah Said agambye nti n'ensi ezikyatugeza na Amerika zijja kkomba ku buko obwa Amerika kubanga ensi n'afuusi kennyini ewedde emirimu era nti obutabanguko obuli mu nsi ne mu Middle East bonna Amerika yeebuleeta olw'ensonga nti yeetondawo naddala obubiina bw'abalwanyi ate oluvannyuma n'evaayo ndiyo kennyini egenda kubulwanyisa agambye nti Amerika yasooka okutondawo kye bayita obutujju n'egamba nti bo beewuunya ng'aba Irani ate bo kennyini okuvayo nti ogenda maaso ngeri okubulwanyisa ate nga baabutuukawo agambye nti singa Amerika eyimiriza bunnambiro okuteeka sente n'ogenda maaso ngeri okutondawo ebintu ebifaanagana nga bino ensi eyinza okutebenkerya ddala n'otaddamu kusanga ka mutawaana gwonna mu nsi awuliriza mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga kitambula mu nsi ezo na buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kiyimiridde mu nsi eno gye bayita Islamic Republic of Iran munnaffe olunaku olwaleero wabula nti wadde bwe bito omukulu yasobodde ogenda maaso kwongera okubyogera wabula nti gavumenti ya Iran evuddeyo n'ekakasa n'egamba nti eyongedde okuteekawo enkolagana eya nnamaddala wakati waayo n'eggwanga bayita Iraq okwongera okutambulizaamu anti Iraq yatadde emikono ku ndagaano wakati wa Irani nayo ng'egenda kugula gaasi okuva mu Irani era Iraq egambye nti egenda kusasula nga sente zonna eza gaasi gw'enebejje mu ggwanga lya Iran era bwato Prime Minister wa Iraq bamuyita Muhammad Shia Ali Sudani ye kennyini eyasobodde okubyongera awuliriza mu mbeera nga bw'eri n'engeri gy'egenda maaso okwongera okutambula mu kitundu ekyo ne bw'eri munafu
foru na kuralirum irango mukorembezo no gobaita ai gobaita Ibrahim Olaisim Muganda mwali aja kugenda alambula ebifebe njawulo sakuno kutoko kwedukota izo uislamu adela mchitundu echa Uganda mubitundu ebyo mwana bagenda maso kongero kutambula munafe mumbera ngabu etambula wadewebi toyo munda mugwanga lebaita Sudan emundu kumachagoru na kororo ekede kumumbo jira kunkingizo ekibuga Khartoum munda mugwanga la Sudan auliriza mkulana gano kuchagena masiro kuliyonu na kororo wakati wa mkulu gobaita Ibrahim bamuita Iba muita Jeno Fata Burhani nemune gobaita Jeno Muhammadan Adagarong bebatunka mkulana gana munda mugwanga edo amuna filia Sudan egwanga la Sudan okuvange na kuzo mwezo kuminata no mwezo gokuna n'okutuuka olunaku olwalirone Sudani mpawo kalungi konna kaliyo kujjako okuttingana n'okulwanagana era ng'enjuyi zombi zikyaganya okutuwa ku mmeeza emu okukkaanya era buli meeting ze batuulamu zigwa butaka emmundu n'eddamu munnaffe okwongera okubumbujja omuduumizi w'abayeekera be bayita ba Rapid Support Forces agambye nti abajaasi ba gavumenti bo kennyini be babasosonkereza era ne balumba efo zaabwe era oluvannyuma nabo ne basobola okwerwanako obulungi dala emundu netokota mu kitundu ekyo awuliriza ekigwanga lebaita Sudan era nti wadde waliwo okutya ne bagamba nti wana abatu wali kikoleddwa Sudan yandigenda mu lutalo olw'omundu olw'ebbanga eddene ko ddala oluyitibwa civil war wabula olunaku olwaliro waliwo olukiiko oluyitibwa mu kibuga Cairo wabula nga tekinaba kuzuulika bulungi oba side eziwanagana mu ggwanga lya Sudan zinasobola okwetaba mu lukiiko luno era ng'omukulembeze wa Misiri ayitibwa Jeno Abudu Fata Elisisi yeke nyini yabadaisho uluchiko lunom wawulanga kuruda onakulegoro uruazibide wawadete wanaba kubawo chivayo uruda lwaba yeke rangati lunaba kunyega chigambo chona wama na agenda Misiri noruda la government na roke nyini wawadete lunaba kunyega chigambo chona wabanga dala auliza bana agenda Misiri irandi sengate bagenda Misiri guja kuma murundi kwa kubida ba yeke la wabakuru banogano kutula mchiko za wakulembeze ba Afrika munafa bataliba mu iranga jebuvuddeko okuluna kole mande waluru chiko olomu kagogo baita igadi luatu la mchibuga Addis Ababa mu Ethiopia ensimu nanam nezita bakuru wano baga nukulinya mu Addis Ababa mu Ethiopia nibangama tebagendi la yodala iranti uluchiko la bakulembeze basi mbo kusindi kama jama kumadembe munda mugwanga la Sudani mwebate bakuru wano okuli Jeno Burhan nemunego baita Jeno Dagaro nibafurumia webi wandiko vyombi ngabala bula nibagama tebagenda kukiriza mujasi mugwira yenda kulinya kigere kutaka auliriza ile gwanga lebaita Sudan irante anachikoro kulinya yo ebigenda okuvamu tebigenda kubera birungi nakam ebigenda okuvamu tebigenda kubera birungi nakam nagamba ndi bagenda kuba amachegonna ogasanyiza wodala agana abagasindikidwayo irante oluvanyuma lwayo nebyo nakino kyakanza amawanga agamu era Kenya mu butongole yo neerangirira negama kikafuwe tegenda kwata bajasi bayo kubatwala munda mugwanga ngala Sudani okusolo kwetaba mukutebenkeze mbera irantu wadaba kulembeze bagezeza kukumatiza omukulembeze wa Kenya yagambye ndi Sudani olaba bakulu baganye nokwetaba mu lukiiko luno ekyokubiri ne batuuka n'okugamba nti bote bakiririza mu kusindika maje kutaka n'olwekyo nagamba nti walikyo nakigenda kuyamba era abajasi bete bagenda kulinya mu nsi eyo n'asaba nti bongere amaanyi wakati mukulaba nga bateme empenda ezogenda maaso okulaba nga okuteseganya kuno amunafe kusigala wekuli wakati w'abakulu bano bombi Jeno Dagaro ne munne awuliriza agobaita Jeno Muhammadu bamuita Jeno Burhan ngabwe bagenda maso kungoro kutunka eri munda mugwanga lya Sudan mugwanga lebaita Kenya awuliriza ebyokwerinda mu kibuga Nairobi ne munda mugwanga la Kenya wonna bikyali bya bunkenke ddala awuliriza mu kwerinda okw'amaanyi era nga amagye saako ne poliisi bikyalawuna ekibuga kyonna wadde nga kikedde ku makya g'olunaku olwaliro kikankamu wabula nga abasuubuzi tebannaba kugola obulungi maduuka gaabwe munaffe bakyatya era ng'olunaku lweggulo munda mugwanga la Kenya wabaddewo vampitewo dduka n'etiyagaasi abadde awulirwa mu kibuga Nairobi
anti bannansi nga bali ku ngodo beekalakaasa era nga bavumirira ebikolwa n'obukulembeze bwa jeno bwa Dr. William Aluto munafe bwaliko olunaku olwaleero era nga bagamba nti baagala gavumenti ekendeeza ebbeeyi y'amafuta gye yayongedde eri munda mu ggwanga erya Kenya era nga poliisi yasobodde okukozesa omukka ogubalagala n'egenda ng'ekuba abantu mu kibuga Nairobi ne mu kibuga Mombasa n'ebitundu ebirala ebitali bimu okukakkanya embeera etabadde nnungi eyabadde egenda maaso okwongera okutambulira ddala omu ku bannansi b'eggwanga lya Kenya gwe bayita Ibrahim Stanley omu ku beekalakaasa w'amaanyi yavuddeyo n'agamba nti tebagenda kudda mabega bajja kugenda maaso okwongera okwekalakaasa n'agamba nti bakooye obukulembeze bwa Dr. William Luto obwongedde awuliriza okwongera okubanyigiriza mu bbanga ettono lyakamala mu bukulembeze mu nsi eno munnaffe gye bayita Kenya era nga kinajjukira bulungi y'omukulembeze ne gavumenti egamba nti yayongeza ku bbeeyi y'amafuta mu ggwanga n'erya Kenya olw'ensonga nti amabanja mangi omukulu gwe bayitanga Uhuru Kenyatta ge yaleka ge balina okulaba nga bagenda basasula mpola mpola ate nga tebagenda kusasula ssente zino mpola mpola okujjako nga balina kye bongezaako bongeze ku bbeeyi y'amafuta olwo nno kiyamba okugenda maaso okwongera okukola bino byonna wabula munnabyabufuzi ono nno bamuyita Raila Odinga akulembedde naddala enteekateeka z'okulemesa obukulembeze bwa William Ruto bwaliko olunaku olwaleero agambye nti bagenda kulonzalonza bajja genda maaso okwongera okwekalakaasa munda mu ggwangiro erya Kenya okujjako nga ddala ebiruma abantu abulijjo bikoleddwako mu Kenya munda awuliriza wonna era nga poliisi egambye mu Kenya n'egamba tegenda kuyimiriza nteekateeka za gumbulula bonna beekalakaasa munda mu ggwanga eryo okujjako ddala nga bafunye olukusa olwannamaddala olubakkiriza ogenda ku nguudo n'okusigala nga beekalakaasa mu butuufu obwannamaddala oba sekyo tiyagaasi n'eddukadduka n'ekubagana kujja kusigala weekuli mu Kenya kujja kusigala kugenda maaso awuliriza okwongera okutambula munnaffe mu Kenya bannansi b'eggwanga lya Kenya bangi baalumiziddwa awuliriza mu kwekalakaasa kuno okugenda maaso era okw'amafuta okuli okubagamba nti bagenda kuyimiriza nga be kulina okugenda maaso okwongera okutambula ku buli kimu kyonna awuliriza era nti waliwo n'abantu abamu abaakubiddwa n'abalala baagendedde ku bisage ebyabadde eby'amaanyi amawulire agava munda mu ggwanga lya Kenya olunaku lw'eggulo olwazibidde baabadde bagamba nti abantu basatu baabadde bafiiridde wakati mu bwegugungo buno wabula ebukeredde ku makya g'olunaku olwaleero kigambwa nti abantu bataano abaafiiridde mu ggwanga lya Kenya mu kwekalakaasa okubadde kuliyo era okugenda maaso awuliriza munda mu ggwanga ero era nti abantu abaasinze okulumizibwa be basangibwa mu katundu ke bayita Rorongo akasangibwa mu ssaza lye bayita Machakosi eyo nno kyabadde kibi ddala anti abavubuka baabadde bagezako okwongera okwonoona ebintu poliisi n'ekola ogwayo ogenda maaso okwongera okubatawulula era olunaku lw'eggulo olwazibidde entambula yabadde nzibu nnyo mu bitundu naddala ku luguudo oluva mu kibuga Nairobi ogenda okutuuka mu kitundu kye kibayita Morongo awuliriza mu Kenya anti abantu oluguudo lwonna baabadde balusazeeko era nga kigamba nti wabadde wazibu nnyo n'okutuuka mu kitundu kye bayita Yokimau era nga n'eggaali y'omukka gye bayita Standard Gauge Railway yabadde tekyasobola kutambula munda mu ggwanga lya Kenya olw'obuzibu obw'amaanyi n'obunkenke obw'amaanyi munnaffe wabadde naddala mu kitundu ekyo awuliriza wonna era nga kigamba nti abantu bano babadde baziyiza naddala entambula zonna omuli pikipiki ssaako n'emmotoka na buli kimu kyonna ekyawaliriza ebintu okugenda maaso okwongera okulaba ddala nga biyimirira mu kitundu kye kimu awuliriza munda mu ggwanga ero na buli kimu kyonna nga bwe kyabadde kitambula era gavumenti ekyanywezezza ebyokwerinda wonna okwetoola eggwanga ero munnaffe awuliriza era nga kigamba nti abeekalakaasi balina n'emmotoka ze baakumyeko omuliro balina emmotoka gye baayokyezza kumpi ku sitesoni y'eggaali y'omukka ey'Esokimau ne bagikumako omuliro n'ebengeya n'ebipiira ne bikumibwa byonna ne bitandika okututumukira mu ggwanga lino lya Kenya ekyongedde okutiisa awuliriza Kenya okuva ku mulama gwennyini munnaffe ogwannamaddala abakugu mu byenfuna bagamba nti senga Kenya atekendeeze ku mbeera eriwo n'okukkaanya obulungi mu nsonga ezigenda maaso mu nsi eyo kiyinza okuleka Kenya mu buzibu obw'amaanyi mu byenfuna sinakindi n'okuleka eggwanga nga ligwirira eddala sinakindi ne bannagaga okudduka mu ggwanga ero kubanga embeera munnaffe eriwo kati ey'omunkenke n'okwekalakaasa okuliwo okwongedde okukanga abagwira ne bannagaga baleeta ssente mu Kenya era kino embeera bweto munnaffe awuliriza bw'egenda maaso okwongera okutambula wabula webukeredde ku makya g'olunaku olwaleero awuliriza
bukakam bubadde buliwa bulwa muona nengo kutamu ekuli nga amaduka gachari matono tonome uro kutantu osanga tomanya embere ne hizo kudamu neononeka wabulanga laira odinga ya chari medeko agama paka nga government ekendezeza ebei kumafuta uvansecho tebagenda kendeza bionam tebagenda kendeza bionam muna pauliriza ebyo kweka la kansa muna fe munda mugwangero ilia Kenya nga bigenda nga bitambula munda mugwanga lya Somalia awuliriza waluwe nyonyi y'abasaabaze yagudde munda mugwanga lya Somalia yabadde munda mugwanga mu kibuga Mogadishu byabaddeka ku kisawe ky'ennyonyi ekiyitibwa Mogadishu International Airport awuliriza munda mugwanga lennyini wabula amawulire agasoose okufuluma agabadde galaga nti ennyonyi yabadde ekubiddwa ekikompola mu kibuga Mogadishu mu ggwanga erya Somalia wabula amawulire gano gasambaziddwa ne bagamba nti tekyabadde ekikompola ekyabadde ekikubiddwa ennyonyi yennyini era nga yabaddemu abasaabaze 30 n'abakozi abagikolamu baana bonna basumatuse awuliriza era okusinako ekitongole ky'eggwanga lya Somalia ekikunaanyizibwa ku nsonga z'ebyennyonyi ekiyitibwa Somali Civil Aviation Authority mbu ekitobwe kisobodde okulambika wonna era ng'ennyonyi eyagudde munda mu ggwanga lya Somalia ya kika kya E12 eddukanyizibwa emu ku kampuni awulire gye bayita Hala Airlines yabadde eva mu kitundu bakiyita Garowe mu Somalia ngeda mu kibuga Mogadishu ne mu kyo bayita Eden era munda mu ggwanga la Somalia era bwato yafunye obuzibu ne yagala okukka wansi ku Mogadishu International Airport embeera nebanga ati yabadde nungi amuna fenakamu era okusira ku baddukanya kampuni eno bagamba nti nyonyi yabadde efunyemu obuzibu zibu wabula nti abaje badde mu bonna 30 basobodde okusoma tuko obutafuna buzibu wabula nga tiyakubiddwa kikompola ng'amawulire agamu begalambisa wonam erango mukuru bamuyita Ismail Muhammad omukubadukanya kampuni ya Hala Airlines mu ggwanga la Somalia agami tebinaba mukunongereza ekyavudde kenyonyi okufuna akabenje kano mbajja kusolo bifulumya nga bamaze okumaliza buli kimu kyonna munaffe nga bwekigenda maaso okugenda okutambuza entambula y'ennyonyi mu ggwanga la Somalia buli lukya egenda eyongera okuterezebwa oluvannyuma lw'okukakanya embeera n'obunkenke obadde munda mu ggwanga ero awuliriza wakati wa Al-Shabaab ne government elimu bukulembeze wona munafe munda mugwangero nga bwekigenda maaso nga kitambula era ng'eggwanga la Somalia lirina embuuka eziwera 15 omuli eziri munda mugwanga sako ne wabweru eggwanga erira Somalia era n'ebisa ebyennyonyi munda mugwanga la Somalia bikola bulungi ddala ennyonyi ezisinga okugenda mugwanga la Somalia mulimu gye bayita Turkish Airways mulimu Qatar Airways ne Ethiopian Airlines zimuko zisinga okugenda mugwanga la Somalia Maria okukwatwala y'abasaabaze n'okubuuka munafawuliriza era ng'omukulu ono Ismail Mahmud asambaza amawulire gonna n'agamba nti okunoonyereza tekyabadde kikompola era bajja kuzuula ekituufu olwo nno balambikire ensi balambikire ensi balambikire munnaffe ensi buli kimu kyonna nga bwe kyabadde kigenda awuliriza nga kitambwe kyatambudde n'ekyavuddeko obuzibu obwo mu Somalia munda munafawuliriza.